Baniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola amandazi oba half cake za coconut. Ogwo gwe mulundi gw'okusoose ku channel yange nkwaniriza. Gano amandazi gali soya megawooma ate nga weetaaga ebintu bitono nnyo okubeera nti ogakola ewaka. So tuyinamu shredded coconut. Tugenda kubeera nga tukozesa shredded coconut ono, tukozese ku ngano ekikopo kimu n'ekitundu. Spices tuyinamu entangawuzi, cinnamon, baking powder n'omunnyo, sukaali ejiiko 5 n'amata. So beera nga bino byonna obigatta mu bawel. Shredded coconut ono osobola okubeera ng'ofuna coconut n'ogyasa, oluvannyuma n'oggyamu ekyo ekyeru n'ofuna ka grater n'obeera ng'okigratinga bulungi nnyo n'obeera nga ky'okozesa. Mu kukikozesa oba nga ky'osazeewo okubeera ng'okozesa kiba kitegeeza nti ekikyo kiba kigenda kubeera nga kiri wet era nga kirimu engeri y'amata nga kirimu n'oyiro oyo. So amata g'oba ogenda okukozesa oba amazzi oba liquid yonna gy'oba osazeewo okukozesa kiba kitegeeza gwe yiye egenda kubeera nga yeetoolako ku eno measurement yange nze gye nakozesezza, lwa nsonga already owuwo aba ali wet bulungi nnyo. So wetness eyo eba eyambako oba nayo eba eyongerako mu by'oba omixinga. So beera ng'oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'omixinga dry ingredients bulungi nnyo, eŋŋano ne spices, osobola okubeera ng'oteekamuko ne cardamom kuba cardamom ono agenda bulungi oba akombayininga bulungi nnyo ne coconut oba nazi, then n'obeera ng'obitabulamu. Then beera ng'okozesa amata, oba tolina mata gattamu amazzi, oba tolina mazzi oba tokozesezza mata osobola okubeera ng'okozesa coconut milk, amata ga coconut oba nga nago obadde ogayina. So n'obeera nga otabula, beera ng'omixinga omakinga eddo oba ofominga eddo. Singa weesanga nga ddo yo eri so wet oba nga egonda nnyo, beera ng'ogattako ku ngano, kozesa eŋŋano obeere nga oyongera okubeera ng'otabula, oba singa weesanga ng'ate eŋŋano eri so dry era okusinziira ku bipimo by'oba okozesezza osobola okubeera nga oyongeramuko either ku mazzi oba ku mata, kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'okozesa. Okubeera ng'okozesa amata kyongera kubeera nga eno ddo ebeera ewooma, amata gongera kubeera nga gawoomya kintu oba kubeera nga gakimikinga so flavorful. Nti ne sukaali olaba nti tukozesezza sukaali mutono, so gano amandaazi tegeetaaga sukaali mungi. Coconut already awooma, so bw'ogattamu ziri spices n'ogattako amata n'olabira ddala nga like teweetaaga kubeera ng'okozesa sukaali mungi kubeera nga oggyayo amandaazi gano okubeera nga gawooma bulungi. So beera ng'okozesa ku ngano odasitinge flow bulungi nnyo, otandike okubeera ng'oroolinga ddo eno. Togiroolinga kubeera ng'okamakinga kubeera nga kafuuka katono nnyo, leka amandaazi gabeere nga gabeerakoko ennyama, galeme kubeera nga matono kuba buli gabeeramu sayizi entono bw'onaatuuka wali mu kugasiika gaba gagenda kukaluba. Buba bugenda kukaluba buveeyo nga butono ate nga tebulabika na bulungi. So makinga sure nti bw'oba ogiroolinga ogireka erikoko ku nnyama entonotono. So tugenda kubeera nga tutandika okusalamusalamu shape z'oyagala ne mu sayizi mw'oyagala. Oluvannyuma ogenda kubeera ng'ogateeka ebbali nti gano amandaazi teweetaaga kubeera ng'ogalinda kubeera nga gawummulamu kuba gano tukozesezza baking powder. Amandaazi ge tutera okuleka ne gabeera nga garestinga gaba ago ge tubeera nga tukozesezza yeast, kuba tuba tulina okulinda yeast oyo abeere nga reactinga eŋŋano oba ddo ebeere ng'ezimba. Naye gano ge tuba tukozesezza baking powder oba baking soda, oluvannyuma lw'okubeera ng'omaze okkanda n'okusalamu oba osobola okubeera ng'otandikirawo okusiika kuba gabeera eŋŋano ebeera eri ready. So beera ng'osalamu shapes z'oyagala, osalamu sizes z'oyagala oziteeke ebbali. Oguba gwe mulundi gw'okusoose ku channel yange nkwaniriza. Teweerabira kubeera ng'onyiga kkade kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga postinze vidiyo empya. Era teweerabira kubeera ng'onyiga ku all notifications such that buli we mba nga postinze vidiyo notifications obeera ng'ozifuna. So oluvannyuma lw'okubeera nga tumaze okubeera nga tusalamu amandaazi gano ogateeka ebbali, tugenda kubeera nga tufuna pan oba ntamu gy'oba okozesezza, giteekeko ekyamuke. Oluvannyuma lw'okubeera ng'ekyamuka beera nga oyiwamu butto amala okubeera nga deep frying amandaazi. Okumanya nti butto ali ready ofuna engeri y'omulawo
n'oguteekamu mu butto ono. Singa olaba nga bubbles zitandise okufoominga wansi ku mulawo ogwo, kiba kitegeeza butto ali ready, tandika okubeera ng'ogattamu amandaazi. Togattamu mangi nnyo kuba twagala gabeere nga gaspacinga, nga gayinamu space we gabeera nga gajjiira n'okubeera nti gazimba. So obeera nga ogasiika paka nga gabrowninze, nti sayidi emu eba emaze okubeera ng'ebrowninga, kyusa ne sayidi endala esobole okubeera nga ebrowninga oba etaaninga golden. Nga lino eryasooseemu we mulaba nti litaaninze golden, so obeera ng'okyusa n'eddala nalyo. Siikira ku muliro oguli medium okwewala okubeera nti amandaazi gakusiriirako ne gataaninga black ate nga tegannajja munda. Singa oba obadde otaddeko omuliro ne gubeera mungi nnyo, erindaazi oba waakaliteekamu nga lifukiddewo bbulaaka, okakkana nga likulowoozesa nti like liyidde olina oddiggyamu, naye ate nga terinnaba kubeera nga lijja, kubeera nti ennyama muli munda yonna ejja bulungi. So making sure nti ofumbira ku muliro oguli medium, amandaazi gano osobole okubeera ng'ogawa time ey'okubeera nti gajja munda bulungi nnyo. Genda mu maaso nga bw'osiika amandaazi gonna paka nga gonna ogamazeeyo. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes. Baking powder kyakola kubeera ng'azimbulukusa amandaazi, naye ate era abeera ng'aleetamu enjatika zino. So oba ozirabye mu mandaazi go teweeraliikirira, like ziba zirina okubaamu ebiseera ebisinga naddala ng'okozesezza baking powder. Amandaazi gaggyemu obeere ng'ogadraininga ku kitchen towel oba paper towel okubeera ng'oggyamu ne excess oil ayinza okuba agendeddemu. Osobola okubeera nga gano ogaleka bulungi nnyo ne gakuulinga n'obeera nga ogasitowalinga mu kakonteyina. Gakola ewaka like nga ku Saturday oba Sunday, gabeerewo okumala wiiki nnamba nga muganywerako ku caayi, nga teweetaaga kubeera ng'onoonya kyakunywera ku caayi buli ku makya. Thanks for watching. Until next time.